pulezidenti alwanira mirundi n'alagira nti pulogulaamu ze ziddewo ankubira ababbi olowooza lwaki yebambuleko bano nze nali mmanyi nti bwe baatuula mu meeting ndowooza ye yabalagira ye mugezi kubanza era gekankubule bwe kye batamanyi nti buli lwogamba nti mirundi Museveni abweze mirundi kiba kitegeeza abantu kabeeyiwe mu luguudo kubanga noono abadde atwogerera amugjeewo oba otegeeza nti ne Kasirye teyafudde nakyo death kano kantuyo pusi tekakitegeeza kabbi ka ssente Diana takitegeera Kasirye bw'afa abadde ali ku sayidi y'abantu ono omusajja ali mu finance takitegeera n'emirundi they don't understand this tetusobola kifuna beeyiwa mu luguudo because what does it mean mirundi alivi do you know mirundi insulate only the president fe bajja tutta oyomba otya nti omusajja ono ataasa nnyo poapa atese ne Ssaabakristo omubbi w'enkoko asamira you stop stealing. Don't bother about mirundi. Stop stealing people's public money. Mubbe ebiramu. Ensi yonna erimu obubbi naye mubba ki amabugo galeke sente za school fees zireke egundi zireke yes eza covid emmere y'abantu gireke kuba obye yes obye zimba bibyo naye emmere ejja kuleetera abantu kuba bo beekweka nti bwe beekweka abantu balowooza tebamanyi people know who have eaten everything mu ggwanga muno people know abantu tebalina courage eyogera tebalina platform but they know abaganda bakuga nti neyebase nennyina mu kabbuli bamutegeera tewali akihidinga abantu bamanya ababbi tebawera 20 people know the thieves nasali tamanyi bamugoba ku mulimu byandala tamanyi babbalugu mukasa mululi tamanyi babba sente za kitaawo ojja kulaba nga ate kino kijja kwanguwa nebekukuma ne badda ne bakoleta mawulire ne bakola ki kakati nkugamba neither can Bobi Wine leader yono Mengo because the leaders in Mengo are mercenaries who work for the mafia. Mirundi owandika ddi ekintu ekyo 217 ndoga nti n'emmengo taliyo nakawandiika completed on Sunday 23rd July 2017. Ekyo kyo nali kibuuza nze nali mmanyi nti Bobi bw'anajja tekisoboka era babba n'ettaka lye nakugamba neither can Bobi Wine rely on Mengo because the leaders in Mengo are mercenaries who work for the mafia. I always compare Mengo leaders to a man who sees his friend sleeping with different women and consoles himself by raping his own daughters. Mengo prefers to steal from or work as hunting dogs for the mafia rather than fighting for the leadership of the country. They do not hesitate to undermine an upcoming Muganda politician. As soon as Bobi Wine attracted big crowds, the media started relegating him to third-page stories. He no longer made headlines. This is what the mafia does in order to slice the audience to a limited space. Ate amawulire gage amawulire si gage Bukedde yakuba ku Bobi Wine kuba atunda nti maintain mirundi ku TV yo naye nga tumukuddemu amannyo feta tuoge kiddemu nkukube abantu basigale nga balama mirundi atayogera ya omuteekeko ofuna ebirango toyinza kunfuula omulambo tuttingana ne nannyini TV tukubagana kalisa yabonedde watono mwetikka kuba this is what he wanted. No, auntie, no, tobogerako. Is that a program? Yes. You cannot. Ebyo byoyogera fe bye tunoonya buli lunaku obijjamu tugamba mirundi bamuguze because you don't know Buland ebandala kazi why do these ordinary people stick to enguli instead of drinking Uganda Walaj? They believe that Uganda Walaj was processed. They prefer this one. Kakati nkugamba finally I always tell my friends that when a beautiful woman turns into a barmaid, men of substance avoid her until a border raider follows her. This is so because unlike a man of substance who fear rejection, a border man is daring
and very aggressive. Secondly, the Baganda have a saying that Kisangata Achitte. This saying was derived from an incident when a traditional chief called Mukwenda came face to face with a stray buffalo in the swamps of Luera. Being a Muganda from the Mbogo, buffalo killer, Mukwenda could not kill his totem and allowed it to move on. However, Mukwenda's generosity could not guarantee the same buffalo safety against the people it would meet on the way ahead, who could mostly likely belong to a different clan. There are reasons why political lightweights defeat giants. Unlike a border man who boldly confronts a bandmate, the big wigs in and outside the politics fear taking on incumbents. Even a point where people are yearning for leadership. Nabagamba abamaanyi batya Museveni omutono gwogezezza ku bodaboda akwano omukazi omulungi asobola okuba Museveni. There are many people in the government. There are many people in the government who have more resources and status than Bobby Wine. But they fear to confront the big man. Awe nkugambidde nti waliwo ensi lwefuuka bbaala nga mulimu omukazi omulungi ye president. Abasajja bonna abategeevu ku kyalo ne bamutya kuba ajja bagaana ajja bawangula. Kakati omwo wa bodaboda ye atasobola wamukubira kabina agenda okulanga naye omukono agusembeza walala obadde okoona wano ajangu wano we watuufu. Nabagamba nti Bobi Wine abo ekibaleeta babeesige nti Bobi Wine bano Bobi Wine bagagga babeesige bagagga. They are likely to be depending on resources from government. Naye bw'olaba omuntu tumwiti may concerned akutabula. That's why the Kenyans have made elections very expensive. Nti Kenya tirimu ava asobola kwesimba mu kaluka bwa president. Uhuru yayina ennyinyi 9 helicopters. Nga Uhuru 9 nga Raila 7. Nga ina Raila nga Uhuru nga ina motoka 25 ezinonya akalubuli lunaku ngona ina 15. Kakati gomwavu nokayingira muti ne wano Lubega mukwakwajja ne bamuwe emmotoka kubanga ka Uganda kaseka tono nnyo nali ekirolo ayina gundi abalandi bajja kola movies but in Kenya if you don't have money definitely yes kakati nkugamba. Second, politicians like Bobi Wine underestimated by their rivals. Paulo Muwanga underestimated Yoweri Museveni and concentrated his effort on Dr. Kayira because Kayira had a strong political base, had a PhD in criminology, which he attained from the United States, and he was a strong Catholic Muganda. Museveni's triumph in the 1980s was a surprise to many. What about Frederick Chiruba, who defeated Dr. Kenneth Kaunda in Zambia? Kaunda used to ridicule the trade unionists as a political novice who was even a Congolese. What happened? Chiruba later took over power. Has anybody forgotten the recent American election? Obama dismissed Trump in the presidential campaigns, arguing that governing America was a task more difficult than hosting a television talk show because Trump was a talk show host. Obama arrogantly pointed out that having been a president of the United States for 8 years, he was sure that Trump could not be voted into power. Obama witnessed the same being sworn in as a president in the White House. A Muganda summarizes all of this with a warning, Togayanga Chezinze, which can be loosely translated as never underestimate a coiled snake. If it uncoils its body, you can be overwhelmed. As a case in soccer, there is no weak team. Kakati ono gwe nawandiikako ye Bobi Wine atazze na muntu ateegasse kase yegatta ne Besigye nga ono gwe nawandiikako mulala ayina chances ono yali mulala Bobi Wine gwe nawandiikako si ye yegasse ne Besigye oyo ye yali azze n'amaanyi ge abantu without nti oba ayina kyaba ate ye ekimukoze obubi nti bagenda ne babagamba mbu twegatte okwegatta muttiŋŋanira obululu principles okwegatta no
nabagamba nti okwegattako mu Afirika kulinga bw'ogamba bwe tutambulirangako ku nnyanja singa mugamba nti olugendo ku nnyanja singa mugamba nti olugendo lw'oku nnyanja lwa ssaawa 10 naye tulukutulemu emirundi 2 eryato erimu liva eno tusinkane mu mayiro 5 oli addeyo naffe nalino liddeyo eryato likola stage mu nnyanja mulimu stage anti even if the canoes come to closer disembarking from one canoe to this one bwe lyesendayo kakati mmwe by the time Bobi Wine came yajjanga agamba nti Besigye moolo this is the reason why for us the real opponents of Museveni have come kakati ate omusajja yali moolo okola naye otya but kati bo balowooza nti beerabidde no bw'osanga ffe ababazi tukugirayo ne statement ze mwayogeranga yes zivaayo you get is owana nakugirayo amawulire ge mwakolanga kubanga mmwe bwe mwevuma ne mukazi wo ku mizigo ofuka ku buliri okola ki tumolo mweddamu ne mweyagala naye bano abawulidde bye mwogedde can the voters of Uganda trust you? Does this give NRM the advantage to win this coming anti kakati mukikoze emirundi mingi nti omwana eyali alunda endiga yagendanga naga nti omusege gundya ne badduka bamuddukire naga nti bwe namagula embwa y'omuzungu yannuma kakati mwakola TDA ne bagenda n'ebungereza ne bagamba ki nti Besigye yalemeramu n'ayiwa Mbabazi Bukenya n'addukayo ne Haji Sebagala n'addukayo kakati ku kino mulowooza nti abantu mukyababuulira ebyo kakati ekiriwo kiri kimu nti aba Bobi Wine abataagala Bobi Wine kuba nkimanyi nti bw'ogatta Bobi Wine ne Mugisha Muntu Bobi Wine tebasobola muga nti gwe kulembera. Yes. Bw'aba Mugisha Muntu balina muga nti Mugisha yayite. Ate Besigye ali wani Besigye watu mukunde. Kuba Besigye afrustratinze ekibiina nti omukazi yali ow'amaanyi yiiza yayogeranga ensi neewulira Besigye yamugjawo n'aleeta atayaka Besigye naddira gundi oli amuliyati atayaka n'amuteekayo ekibiina ne kifa ye n'asigalawo kakodyoke ye yaliwo ekibiina yakirekera yaleka egundi yaleka ebiti ebibisi nga bikumisizza omuliro ye n'afuluma nedda sijerega it is a strategy as Besigye bini ogundi kyobola nti ono omusajja ow'e Burundi bwe yayagadde okufuuka supreme leader bano bategedde nti ajja basinza ki shadow bajja kukolera mu shadow ye bamuse yes kati Besigye yaleka ekibiina akisse era amutelling yo Besigye alinga Obote yagamba Obote yagamba nti nze okubeera king okubeera servant mu ggulu mbeera king mu muliro unless Besigye is a leader he cannot accept any coalition partners okuja nga ye leader look what Besigye and his history Betty Kamya we yabeerera wali omugerageranya ne Bobi Wine yamuwa bwenvoye Mugisha Muntu abadde ani mu kibiina oli ye Jeno ono ye Kanu no ono Kanu ono itaidi Jeno ani abadde afuga ekibiina amanya Museka wamulabako amanya Museka ali w'amaanyi bwe yagenda ewa Besigye yafuuka ani envoyi gundi Kateega ya bwe yava eno n'agenda ewa Besigye yafuuka ani envoyi Besigye entebe yagira interim and permanent Besigye akimanyi lwaki nzikiriza nze nveewo kitegeeza bwe nvaawo mba sikyali opposition leader kati anaakwata tumukunde kuba wa gurupu yaabwe kati samulaba Besigye ono bamusise tumukunde asirise kakati Bobi Wine bamusika ayogera ebyamagye ajja ssente kati bamubaza
kakati Bobi Wine bamubaza kubayogera oyinayo ki nina ekindi kati olunamugoba ngeno bavu bagenda okukuba Bobi Wine nga ababukanyeeko I'm telling you. Ate nzoyogera n'enseka naye oluvannyuma nindirira Bobi Wine kasatana adduka Abesigye kati bamubuulira sente ozijjawa ekirala in any election where Europeans give money the first conditionality is to unite. Have one. Yes, because they don't want to scatter their money. I see. They can unite now, but time of choosing who should be a leader, which is Jokutabukira, one of Saint Basilite. Don't expect. Don't you think they can confront Bobi Wine? Tebasobola. They can confront Bobi Wine. Nkugambye nti Bobi Wine aba Western aba innocent aba sustaininga Besigye. Ruto akubiddwe Kenya. Why? Ruto tava mu independent families. Ruto obubbi abbye bubbe. He's not trusted. Yes. Tali mu equation taliimu. Bobi Wine mu majamwali mwana wa Nadduli wa mu politics you must have guarantors nti yifu mirundi kakati kwe tulaba nti mirundi abalema mirundi sayina amulagira tomanyi wonzigirako switch nga databuse ekitegeeza teri asobola kumpa bukulembeze teri asobola kumpa muwala bwe nga ngenze kuwasa anti nkubuulidde nti naye yennyini akimanyi nti yes akati nti oyo ani gw'onooyogera naye era n'abaana bange bagamba gwe buli kimu kye tukugamba ojuliza nnyoko waayi nti ye mutya nti njagala n'okukola ekintu afe era kakati nga bino byonna yabadde annoonya bambi ye bwawulira ku leediyo omwana wange bagenda mutta ate mujja mutta mbatti ntweya pusi nja mulisa kasasiro ntweya pusi annemeddeko ntweya pusi entwala gye mutwalamu kati namugoba e Rwanda motoka ye n'agikuba ku ttaka kakati bakakubi mu meeting buli kyekalaga yonna lugambo lwereere ntweya pusi bw'atanveeko ngenda mulisa kasasiro next stage ajja kulya kasasiro mujja kalaba ku makya nkali kasasiro ate bo banneesonyi era omusajja yababuuzizza nti omusajja ono bwe twali tugenda mu kalulu mwamugoba era mumuzzemu ogwokubi nedda ku luno ntweya pusi bw'oba oyina nnyoko anyina yafa ntweya pusi muhanga advise ntweya pusi muhanga advise ntweya pusi kajiji nyina amwabulirire we are reaching the last phase of this battle. We are reaching the last phase of this battle, ladies and gentlemen. These people, either we shall get a 50-50, we shall get a Congo, or what under Nalinja Kuba Kabusinga Mutti, Nalinja Kuba, you want to move as a Mutti. President Ampado Mumuteka Machi, I want Montreal Media Center. Nari mulinzi abana bebangana. I'm introducing you. I can give any. Singali wakajiji yebasi. Avoid me like a killer. Avoid me like a tattoo. We can only meet in the 3 places. Ababan, Tumwebas, Mwenda, Kabushenga, Nalwesu, Nakalema. Mukako agoba bibi. But these ones abaleta tape yifu Museveni wazidi ami abugundi Diana gundi bamujja kubba yali munafu mwavu nnyo naye Diana akitaawe lwakasishi yamutalooza nti wa kitalo ndoza n'omutuuma Diana yeyita Prince Diana yeyita Mumbejja yes nti kati alowooza nti kaana accumulate wealth efaanana ey'ono mulamu you cannot ne mulamu oyo nnyini ejja kudduka batali muttira wa kakati nze we can only meet in 4 places with those people in a prison cell in a mass grave in a mass grave on a phrase where I don't have alternative. Kunyonyi. Yes. And in a killing place, the Mirundi Tomokote to get to Mutira Namam. Nowhere. Tetuli damu tulikonsayo tekiri yo. Sina chembe. Muchimanyi nti mazemi akamusambu nga sibalabanga ko physically. Uchimanyi nti nakakuba TV zange screen bili nenzaasa kulaba ko tumwebaze.
nindibuuza nti tulife baba abeera mu TV anti nakasabiti kakati bano kakati mu meeting yaabwe mweno mu fellowship mulimu abasajja abakulu mulimu yantya nnyo nemuweereza ne message nemubuuzaako those ones are looking for money in any government there must be government ya Museveni mwe mutali babbi abakolera government ababbi nga bakolera government yes mu government zonna mubeeramu okwebba nti muyinza okuddira defense ne mugiwa ssente entono Rwanda erowooze nti temugenda kugula ku byakulwanyisa Kenya erowooze kozi muyina gye mwazisisa naye kakati mu Uganda mwoyina nga mutabani wa Kajiji akwata $6,600 n'agitwala e Rwanda Bahati n'akwata $1,1.5 n'agitona kakati Bahati akyakola ki mu finance oyina mukakanizi yola mukakanizi yola Bahati obakube kyovala batuyina Idi Amin mukakanizi singa omutwe guli nsingo yes nali musonyi mukani many people bajja ne baŋŋamba mukakanizi ekyamukoze obubi kukwata zino 3 billion eza NBS okuje nalowooza nti can use that money nti bancontrolling kantu nkambakubire ne program kanjijjewo temutawaana nobody can force me back never sikikolangako tekiriyo kasamulabanga nga ngenze ku TV eyo change my name from Mirundi kazungu azunga oba katayira okulaba kweri byesi tutandike kuwandiika change my name oba ye kazungu from kazungu tukatayira mujja kuteesa nedda kalisa mukwano gwange naye nja kwali okutegeeza ntweye pusi nti buli jana jjo omutwe nja gukuba ntweye pusi buli pologulamu jana abeeramu nja gikuba buli wamu wanabeera ntweye pusi nja mukuba ne tumwebaze tweyanziza nnyo tweyanzige mbadde kanka kapita emabega wa kamera eno